Jiba tusako tulaweka wako unu. Ataka na chinara chino kujako. Efili muetandise. New Cinema Production. Jiba tusako. Imagei asa ni filmu. Icha tandi kapo tandi sinena na yuka tujidabe. Iranga tandi kideko Western Uganda. Lukumu ruenda. Chinana mukaga. Ebisere bebyali vya kaisa nyonyo. Kutesa Farida. Nga yakule mbedaba zanyi. Tuchari kontani kwenye nga tugenda maso mpola mpola. Songa ino yosa lakeni ojisubwa. Luba wa Yasini. Muzeyu wa kazi. Icha tandi kapo tandi si. Tulimu Western Uganda. Miaka ejeda. Mubidu Eduardo. Omenyuwe patu lengeda firi mungazi nezi kwa atakana kumbere yedda. Chivachiru njino wako chula ba. Uboli yao chivaku nyumizi yako chotara bako. Uba nomanya chichi wa subwa. Uboli yao ne chichi wa wona. Kubo inzo kama mangatu wa subwe biserebio. Nenga atoli na chichi wa wona. Echatandi kaputandisi. Ingini ya bwana emo. Ahabu salamu kwezo. Tuchatandi kaputandisi. Sala kendi osubwa firimu ya fene tandisi. Atenga buli jomu chimanyi buru njinyo tuwa kuchina Uganda wawe chokuiga Prince John Chibinge na Mulondo Rashida. Ngabo naba za njima firme tandika. Walu wengeri ya kata karika jia. Abavubi watababu kwa sanyobu watobu abavubi. Nenga katoka no. Walu wa oyali asuridu wako nenga laika alumizibu kamara. Bamu vuga okumuja kazinga akamu. Uwe aliko kubali kandi afuni dubu zibu. Niba mwungira yu. Na ya to kuda kusaidi endala. Waluwa mlala na ya jaya zirana. Hatute mkono. Yabadaya gala dokoli. Chari ntandikuwa. Ilanga tugenda maso wawe. Chichi. Bata mye mikono na ema gulugega yebe yebe. Kukena mama nyebo mwana wange. Wanuweba mzara. Munyumba uli uwa mruwade. Tule ingina tata uwa maka. Mwana wangu uba dichi. Tata agendo kwe tigirezi uwa mwana we. Ono. Ye tigiri hazeika. Hazeika. Anangi. Kati ato waluwe ya tabu uwe nyoku vani onaze. Alibu vya atawa na inga atazeika. Ato waluwa mruwado muyi. Jengamba ide. Chali intandikuwa. Gaga maka mwetuli. Gendo kwe tegeleza. Yona, what happened? Yona, chechi, madomana ye Yona. Yona, zewe, kaunabuza, lwa Yona, zeye, ka. Amen. Amen. Amen, labadechi. Amen, mufu. Wangi. Mama. Please. Chino chidi mu Uganda, yono muranga guo kufirwa. Amen. No! Muranga guo kufirwa, guau, kana kuguoyo. Asanyukira, embaga. Mulanga gwembaga mulala. Mulanga gwo kufirwa abazadde abasinga ulira obulumi bwe bumbu ya ulira ngazala omwana singa bamufiridwa. Kale ntulengera omwana ono bambi yakabo kamala. Kuchine chikutanga katonda atwensaji sigadde bumbu omu. Lwachi. E filimu bajiita Clan is Wife. Byetula ba bisya byaza nyo kusinzira ko byali yo Clan is Wife. Bagamba omukazi abawachika. Bwe kiri. Sadi kambula yakoze ku location izi baba wasomu kazi banafu bano je baveri simanyi tuulira byogere mbu iwawe nafe ne gwijindi eno mukababa wazira nsonga kale bintu ebyo ne kale okudda kate rudda ono gwe basabaza ne bamusomose rudda okumuza ku mutalo omulala ataba muleta bamu echatandika. Magai Asani, ye script writer. Nagambi ya mupa script writer betu inabo mlembe kati. Mwigwanga, Aisha na Miremo. Ni Magai Asani, bebe executive producer. Tata, anionu? Is he alive? Achari mulamu, betulaba. Save his life. Na ye, alimumbere ambi. Ya temedwa linebi sage biebiso, mbulago wakatine kumaguru. Magai Asani, ye producer afirimu, atenga ya director wayo. Omwana ya tanyo. Yesai diendane eno, jetulega nyalese kwa mvubu kono. Agambo kubani yate meduwa bubinyo. You have to inform the local car. Negundi kuhino tegezabe chalo, ate tutia. Can sort out later. Tusoketu leketu laba umutu tumujanje mtetu leke tegezabe chalo. Can he do under his current situation? Tuhi inza kulekani uloza kuchintuwecho kumbira angeno. Kwa hini ujale tobu zibu,
tusoke kulabirira muntu. Amos, I wish you luck. Gundi, nkwagaliza mukisa. Naye nze siri mwetegefu galamira ku bintu ng'ebyo. Musajja amulese mu gundi watyanga muyekera. Ayinza okuba asimatu sala piji. Gwomanyicho bajavale seyo kasaka ka gundi. Kale nuno okusinzira nga bwajjukira. Engeri gye baagiza okuleka ne bayamba omuntu ono. Yayambiddwa ne munne. Bali bavubi. Naye nga baali bagize kwega baasulagira mukene najjabula okugira nga bagenze bagudde ku mutala ogutali gwewaabwe abagenda okuvuba mukene yabula kweri tuyambe omuntu ono baamusanga ku mutala mulala musajja akyasa akyali mulala mukene watanga katego okimanyi bulungi nnyo ebizinga yaffe twetoloddwa abayeekera musajja ayinza okusuulira omulambo n'olowooza mulambo kumba ayagala kusuuza mputa gye wavubye kino nti ate twavubye ku mputa tutwale muntu tuyambe ekyali ntandikwa muzaa agenda maso n'obijjukiramu engeri gye bagenze maso n'okusanga omuntu ono batandika okuba ne bamuyamba efirimu ekyatandika butandise kane tudda erudda awali abakungu baze wakati w'okuba ni waliwo omuntu agamba okuba ni yafudde naye nga n'omulambo gwe tegwazzeemu kulabikako ye taata lubowa yasindi muzeeyi wa kazi ekyali ntandikwera nga tugenda maaso kukungubaga kwa maanyi ekikanga bakyaguddeyo mu famire tuli mu Western Uganda 1986 from my home ununyiki wange to mourn my friend's death era nze kumunayi kunyolwa kukufa kwa mukwano gwange gundi gwoyina nnyo pokopoko bina thrown a lot tuyise mu mbeera nyingi nnyo ate nga igwomu kubakulembedde ekintu kino but I'm just like any other person around nani ng'omuntu enu mulala yandibikiddwa ni munywanyi wa fute najja akungubage no to him for me to believe. So you ready to take over Vera? Kakati kubiemba dempulira atandise okukiriza. Wetegese okutwala mukamwa nawo. But wegendereza ibigambo ebifumitanga amagwango oli mu lujja luno. What will you do? Ugenda kola kimuzeeyi. Stop insulting me. You evil. Oli mubi. Divert culture into your own. Bino ebyakuyingiramu ebyobuwangwa na kine nnono kasasiro. Shameless old idiot. Labo omulwadde ono musajja omukulu atalina adde amakulu kati ate omukungu bazingazze mu kalaamu abalaala ogenda okulengera sorry about your husband kitalo nye ekya bbaawo yono Vera ayogerwako bbaawo ye yafudde sikikiriza nti yafudde sikikiriza mama kirala nnyo bannange kirala kizibu okukkiriza My everything. Sorry. Asenda. Stop thinking that it's not a rhino that killed your husband. Bagambi mbu rhino yamuse. Rhino or not rhino? Now ba rhino basi rhino. God. Ba wange yagenze. Amen. Yamuse tu dembu rhino yamuetise ne mwe bagajja ne musula mazi. Omanyi okufiirwa muntu ono otamuziika ko kintu kibi nnyo kale nno bagamba nti omulambo gwabuze n'okubula mukazi wattu nalabika nti ennaku emuyinziza yagezaako mugumya kuba yali mukwano gw'omugenzi gwe bayita maro oba maalo kakati ate okudda ku saidi endala wabula jjukira waliwo omuntu gwe basomusa leeta tulabe myaka gyadda tekinoloji ebiseera ebyo nga kwegamba abamanyi okuyunga ekikola ky'ebbombo ku nankani be bakaliba oh yeah but the other man deserves life much as we deserve it my daughter abamutondo balina omuyamba omala abuuza naye ddala tuteekeddwa okuyamba omuntu oyo watyanga munno bye yadayogera bituufu ne tujja tuyamba omunajja aleeta akabasa nti aleere katonjogeza kansooka enjijanjaba omuntu tekinoloji aliwa wa bombo na mululuza ekisujja bakitwalaganya na mululuza kyobola ebiseera ebyo katonda yalinga yamba kakatuddako okubanga amugano ge maka gwafudde omuvubuka ono ye taata w'omuvubuka taata waani wa Amel Amel yafudde taata ngajja twaguddemu eddibu kitalo nnyo Vera mukamwana we husband tuli mu Western Region. My hair. Na munangi. Kyanako kuba ni mwana yafudde mwana wange. Kubanga gwe mbadde nina mwesubi okusika musikawe. But we have indeed lost
a great deal. Era twafiridwa omuntu omulungi nnyo. Naye kati mba nina era tubenga nkugumya. Tuli mu Western Region, kino kitwale tuli mu Western Region. Safe. Naye kazi oli bulungi, gana makaji wafumbirwa tukuma. Tujja kukuma. Tujja kuguma awo tukugumya awali okutya. Nja kulembera abakugumya. Kale Sezara ngagamba omwalo ono mugumya era ajja kulayika naye nga mu nyumba mulimu omuyi omulala owulira otya ennyingo ogenda okwetegereza enviiri zakunyuka ku mutwe bulwadde ki obulumu omukyalo ono gwe kino wagasimanyi ki waliwo engero z'abaganda naye kale kino ekitwala enviiri nakyo kiri muno kiziku kumulanga lumbugu bulwadde buno gye bwava laba eddagala eririwo olaba ensi gyeva olwaleero olaba omuntu ng'ayimiridde yeekalakasa akutta ogwinja ogunene nti tetulina ddagala sooka otunule gye wava abantu bakwata gundi gwe ono bw'atunula munembeera gy'alimu ye yafuuse namuwandu kyajjukira lyessanyu erya yalinga muno olenzi lebyenyagira ajjukira essanyu ery'olulenzi lwe olulenzi lwagenze embula olulayino yamwetisse tugenda maaso olulayino yeetisse omuntu gyegye emyaka omuntu eyayambaliranga topu nga tamanyi nti ayambadde topu gy'emyaka egyo kati ono wabaako gwalengera n'awenyera naye abadde ajja ng'akabaliga akawujja bulungi nnyo kadde mwalaali n'akasaamu enzikiza naye gwe ekituufu kye ekyatuuse ku muganda wo kikyoyagala okuwulira Was it a rhino's attack? Oka kasa rhino yabalumbi. And your father planned it all. Oba kitawe yabi planning. What are you trying to say? Nechi chugiza kukugira. Lwachi wugire kulagani tuli mwenzi kizobe vunya mu family. Gundi go gendereza bigambo byo. Mbamanyi. No can give you a cut. Rhino. Chew and tear you up. Yaku wachi yagize gwe. Gundi. Bobo gamanti rhino yakutomedde. Ngatukulengera olinga like bisago bya jambia. Oina chotagala kuogera mvako. Atunulanga tadoba omulaba child of the family not you yona manyimwe gundi gwe bikolabere biri mu family ya mwemwe mwatandika dokula bikandi mwegomba mulamu wa mwemwe waliwe kigenda maso ya mulangira yona will take her who yona of course kadyo gendo kudeno sick thing can't don't disrespect me yona is the only servant yona mbu yagenda okuwasa mukazi woli omugenze Kino kyali mu Western Region nga taata ogenda n'oyogereza omuwala ne mumuleeta ng'oyagala mutabani wa mbwase naye mutabani wo singa afa omuwala oyo taddayo eri maka gye mwamujja omulenzi aliwo atekinga over inidati yaba omwami omupya kati enteesaganya eziriwo abakulu batuula ono agamba mu mutabani we yona yagenda okulaika ndi awasa muwala waani Don't want to get married. Vera. Vera remains my daughter. Vera asigala mwana wange. I'll be watching her. Chitegeza nja kuba mulaba buli wamubuli kasonda wana aba. Listen. Bwabanga mutabani wo yafudde obufumbo bukomawo. Yona will take her as. Okimanyi yona mwana agenda okumuwasa kuba twakusasula omukazi aba wakikawe tumugula. Oli bwaba yafudde mukazi tadda wuya tadda tuzalira. Leave. Mukulu. Kangende kati. Omwenge yazenga kitonto kadi kifuse enkenku olwemboze mugambiddwa awulidde erimu amagumba emboze efumita laba tekinoloji ono bamusabula bigundi bali mumunyokeza ajja kugira kasatu mugava ku lutu ya Namirembe eno nga tumusulira kakabaani ensi evudde wala bayinza okunaaza ebbombo ate nga musawo omulala agamba nti mu bunyogovu tomuyiwako amazzi bamuyiyiriza obutuntunu bamuyiyiriza buli kimu bamunyokeza taabasezi wundu wonna How is he doing? Ali atya akemabukemi
Don't worry, we'll be fine. Nato kaba, ajakuba bulungi. Eyali asinga obutayagala mulwadde. Era abamusule mu lusuku ate yagala bamujjanjabe. You're right. Ode bulungi mutya mukati ndakenkisa. Tugenda maso. Pulira mukwatiddwako nyekisa. So many things that we thought were good have proven to be the worst. Waliwo ebinyomozo kubandi birungi ninga bikakasibwa okubandi bibi nnyo. I'm not calling for us to stop practicing our courage. Sigamba tuve ku munono zaffe. Choose from the many practices we have. Naye waliwo ebintu ebiri munono zaffe ate bibi ebivola. Human. Ebiviriddemu obulamu obw'abantu okuba mu mbeera embi. Teaching an elder. That is good. Laba. Your neighbor's children are yours. Abaana bamulwana bo baba baana bo. Like a father oyina okubanga taata son's wife. Naye ekyokulabika nti kitaawo asooka kubanga alaba kiki ekisooka ku mukazi wa mutabani we nga tennamuwasa ekyo si kirungi. Kalino waliwo abakyagala bw'oba ovudde mu kibuga kujjako noona nono zaffe ssebo weerimbye. Wava ku kyalo kino n'oyingira ekibuga ogenze kunoonya nsimbi kumbe ogenze n'okolayo mpisa mbi ezituwabya. Ennono za wano zigamba gw'omwana omulenzi oba ogenda kuwasa ompulira kitaawo y'asooka okakasa ndi ky'oleeta ddala kyekikyo. Tunuulira musooke mutunuulire abantu okakubagenda mu kikolwa eky'omukwano nga tebeeyagalidde. Waliwo abakyagala bagamba baazaalibwa weekiri bakisoma mu nnono nga history. Very, very bad practices. Eche chindu chibi nyo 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 nyo. Kubanga soko labe tato wanazara vana valenza wakazi batano vana wasa. Bonna bonanga iraso kakaka sachechi cho. Wakazi batano we muna vanga mulimu wazo mulimu webo. By our fathers. And you wake up young man to destroy it. Gundi kwa chine chindu chata andi kwa chabu jaja. Tosola kuveri mvubu kwa jocho none. Twala twa lirie mpise mvundu. Yali ng'aleeta ekitangaala baamuvuma batyo. Kitalo nnyo mmuula naye era mulamu kati ate engeri oli buraza gy'atagize kuba kati nze kiba kiba gwe jangu. Taata n'ayita mutabani we Yona y'ono. Yona ye yalese Yona naye twalabyeko Yona ng'atambula n'emisinde ng'asobola. Yona kigendererwa ki? Omala waali ajjukira omukwano ebiseera eby'essanyu byonna bye baalimu. Ajjukira nga beekuba obuwuna, ajjukira nga bajja beegoba, ajjukira ebiseera ebyo ebyalaavu. Ajjukira ebiseera ebyo omukwano mungi wakati awo. Nange ani agenda okuddamu okumpuubamu? Kakati nno taata kye yakola ng'aleeta Yona mutabani we Yona. Weegendereze nnyo abaana bano ba Yona. Yona. You are lucky you survived the hippo. Oli wa mukisa wa sematuseera ino. What is your plan since? Kadi plan yo ki? In this home. Me. Taata bangi. For example. Okugeza. Tafa. Kubanga enteze. Takalye byonna. Certainly. Echa mwangu cha mukazi we. Mukazi we. Vela. Vela. Why not Nancha? Lwaki si Nancha? Nancha is your what? Tata Nancha mukazi wo okuva mukulu wange lwe yafa mukulu wafe lwe yafa. Nancha nomwe design tumukulekera. Nayo no waono amero muwange. Efa. Hapana. Very proud of his son. Omanyi tata ino kwenyumirize nnyo mutabani. Naddala omutabani nga kye bamugamba kyakola. Kati igwe Yona. Oyo Vera si mulungi gy'oli. Nyakufunirayo omuwala omulala bw'onooba Nancha tomwagala. Abaddamu wa Nancha kumbe Nancha akunjubuka. Vera is not a good woman for you. A Vera si mulungi. That mistake and out. Katoto alakugira nsobi eyo muganda we yagigwamu togigwamu. Vera si mulungi gyali nze gwe njagala gwe tonziramu. Oh father. Muzeyi n'akambula eddoboozi nze kitaawo nze nkuba gw'okaaba. Lest you prove the fact that you... Okujjako ng'oyagala kumpa ensonga ennungi nti wandibanga watta muganda we weddize mukazi we eki? Yeah.
As I tell you, everything belonged to your brother. Yakuwa buli chimwe chikwatagana ku muganda wa kyabadde nacho, ennyumba, enteze, na yevera simukuwa. Okay? Kale. Good sir. Kati awuli mwana mulungi. Olaba bwe nkuzala yangu. Aba wagire bina Uganda tubagala nnyo. Ebadde party esoka. Naga ugenda jisanga matundiro ga filimu na mu Uganda. Gwe chokola gwa kuwe chisoka gwosaba ne chokubiri. Abadde mbiru Eduardo nga amo kutesa Farida nga Vera. Mzei Lubowa Yasini. Tuzi ake chitundu e chidala. Tusolo kumenya do daje bigwera. Ome echine sharine po. Orujendo Orundi kutamura Kabanta kuchimanya Dimuchi home Echine sharine po. Road I walked, hey. This road I walked, this road I walked, yeah. Shut it up.